waliwo akayimba akafulumiziddwa omuyimbi nga akayimba ka Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akamutendereza ebirungi byakoledde eggwanga Uganda, ebirungi byakoledde bannayuganda. Akayimba kano kayimbiddwa omuyimbi Spark Sebabi. Spark Sebabi alesa akayimba akatuumye Bobi Wine the Hero. Bobi Wine omuzira wa bannayuganda, Bobi Wine omuzira w'eggwanga Uganda, Bobi Wine omuzira wa Africa, Bobi Wine omuzira w'ensi yonna. Akayimba kano kakutte amatu ga bannayuganda, buli omu kayogerako, buli omu kayimba, buli omu kazinirako amazina, buli omu akatadde mu ringtone, era buli omu akogerako ebigambo ebirungi kubanga akayimba kanyuma. Spark Sebabi tamumanyi, ye muganda w'omugenzi eyali dereva wa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Kawuma Yasin. Kati oyo muganda wa Kawuma Yasin, Spark Sebabi yakubye akayimba ako akasinze okunyuma omwaka guno era akagumalirizaako obulungi nga ka President Kyagulanyi. Nsaba okkirize n'obumbefu bw'ekika ekyawaggulu nkuwe akayimba kano naawe okawuliremu. Aka Spark Sebabi kayimbidde President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga mutendereza. John Garanga, Yekwe Kwame Nkrumah, Oba Femi Awolowo, Yekwe Julius Nyerere, Yoma Jomo Kenyatta, you're my hero, my hero, you're my hero. Bobi Wine, you inspire the masses. Bobi Wine, my generational leader. Bobi Wine, for me you fight. Bobi Wine, you're not that fighting the gun. You do not believe in violence. You're searching for the rule of law. You stand for me. You're fighting for human rights in my motherland. Bobi, I'm part of you. I pray for you every day. Press on, I said press on. We count on you for liberation. Together we are a generation. We're eager to see a revolution. This is the voice of the masses. Bobi Wine, I believe in you. Bobi Wine, my generational leader. Bobi Wine, for me you fight. Bobi Wine. Oli muzira bwe yasaddaaka by'olina, emirembe gyo n'ogiwaayo utaseesiyo. Oli mulala bwe yawaayo obugagga bwo, bizinesi ne baziggalawo bakulemye obulamu. Bangi banyooma, wabalagako basirika. You inspire a whole generation. We stand with you, Bobi Wine. Like the Frenchman says, Haluta continua. We're up and running. Your lead we follow. From north to central, eastern and western. We're right behind you to fight injustice, defending human rights, fight
Oli Barack Obama, Awolowo, Bobi Wine, Kwame Nkrumah, Bobi Nyerere, Bobi Wine, my Jomo Kenyatta, you're my hero, my hero, you're my hero. Asante, asante sana. Thank you so much, Spaka Sebabi. Bobi Wine, my hero. Akayimba kasufu, akayimba kawom, akayimba kamuwendo, akayimba kabuzira, akayimba kamununuzi wa ggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Nkugambye nti Spaka Sebabi ye muganda wa mugenzi we yali dereva wa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Kauma Yasin. Spaka Sebabi yoyo yatwetedde akayimba akasufu, akayimba akawomu, akayimba akanuzire, akayimba akalimu gunna akakubidde President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, akakubidde bana struggle, akakubidde gwe nange ffenna gye tuli. Akayimba kano ka mulembe nnyo era tukatambuze ku lwa muganda waffe Spaka Sebabi okusiima omulimu gwakoze. Si kyangu omuyimbi okuvaayo n'ayimba oluyimba nga luyimbidde President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Abangi baagulwa, baalya dde ensimbi, struggle baagitunda, abangi baatya, abangi tebeefiiringa, tebekkiririzaamu. Ne bw'abanga omuntu avuddeyo n'akuba oluyimba nga lwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aba deservinga a distinction, aba deservinga a support, aba agwanidde okusupportingibwa, aba agwanidde okutenderezebwa, aba agwanidde okuwa ka promotion akensetegeere nti waliwo oluyimba olukubiddwa President Kyagulanyi. Kati bonna wooli akayimba kaakano bagamba if the music is good, play it twice. John Kalanga, Yekwe Kwame Nkrumah, Obafemi Awolowo, Yekwe Julius Nyerere, you're my Jomo Kenyatta, you're my hero, my hero, you're my hero. You inspire the masses, Bobi Wine, my generational leader, Bobi Wine, for me you fight, Bobi Wine. You do not take pride in the gun, you do not believe in violence, you're searching for the rule of law, you stand for me, you're fighting for human rights in my motherland. Bobi, I'm part of you. I pray for you every day. Press on, I said press on. We count on you for liberation. Together we are a generation. We're eager to see a revolution. This is the voice of the masses. Bobi Wine, I believe in you. Bobi Wine, my generational leader. Bobi Wine, for me you fight. Bobi Wine. Oli muzira bwe yasaddaka by'olina emirembe gyo n'ogiwaayo utaseesiyo. Oli mulala bwe yawaayo
gaggabo bizinesi ne baziggalawo bakulemya obulamu bangi banyooma wabalagako basirika you inspire a whole generation. We stand with you, Bobi Wine, like the Frenchman says, Haluta continua. We're up and running, you lead, we follow, from north to central, eastern and western. We're right behind you to fight injustice, defending human rights, fighting corruption, exclusion, fighting for the rule of law. Bobi Wine, I voted for you. Bobi Wine, I believe in you. Bobi Wine, you never let me down. Bobi Wine, Thomas Sankara, Oli Barack Obama, Awolowo, Bobi Wine, Kwame Nkrumah, Nyerere, Bobi Wine, Jomo Kenyatta, you're my hero, my hero, you're my hero. Spark say baby. Bobi Wine, oh mama Bobi Wine, banange Bobi Wine. Spark se babi. Pulira nchamuse naye manyi nawo chamuse. Akayimba kathufu, akayimba kawomu, akayimba kanyuma, akayimba kamukwano, ka generation eno, akayimba ka buwanguzi bwaffe buno, akayimba ka mukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi, akayimba ka struggle. It's a struggle song etutwala mu maaso twa vibe, nga tuli mu lutalo, nga tulumba, nga tugamba show kwata kakutakwata uyo ngoteka meno muziki Bobi Wine, Thomas Sankara, Bobi Wine, Barack Obama. Sparks babi ya muganda waffe akayimba kako katuwadde kalungi nnyo kasufu kawomu kali kumulamwa right on the point. Akayimba ka struggle, akayimba ka nchuka, akayimba ka kusima President Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine okuba nti ayagadde nnyo Uganda, okuba nti yawaayo obulamu bwe ku lwaffe, yasuulawo ebitiibwa bye ku lwaffe, yasuulawo obulamu bwe yali alimu obulungi ku lwaffe, ali mu kubonaabona ku lwaffe. Kwa Kyagulanyi tabonaabona ku lulwe nti atereere bulungi agaggawale, anoonya bugagga, anoonya ssente nga bannaffe bamu, Mwami Museveni bwe yajja nga anoonya ka ssente ng'obwavu bumuluma. So Kyagulanyi bw'atyo si bw'ali, ensimbi yazikola n'azifuna, kaakati anoonya naawe obeereko obulungi. Kuba okubeera obulungi mu makaago naye nga amakubo goyita nfuufu, abantu bonna bafaanana gete, obwavu bubaluma, buli woyita tewatefaananika. Bukulembeze, omusolo mungi bukulembeze, amasomero mabi bukulembeze, amalwaliro mafu bukulembeze, enguudo nfu bukulembeze. Kati Kyagulanyi Ssentamu nga bwe yakulembera famire ye n'agifuula naggwano, ayagala akulembere naffe bannayuganda tufuule bannaggwano mu Uganda yaffe mu nsi eno empya. Ke kayimba nnaako akamuganda waffe Spark Sebabi, Bobi Wine the hero. Thank you, Spark Sebabi. Thank you, Spark Sebabi. Amundabirako amugambe nti obwo bugalo bubwe. Webale nnyo Spark Sebabi. Osinze bangi abataayaaya, osinze bangi betulabeeyo abadongwa n'ebigambo avumbeera. I'm not a politician. I don't need politics in my life. Abo bonna basinze oli wanjawulo Spark Sebabi. Omukama akutuweera omukisa. Akayimba kotuwadde
ate katutwale mu nsi empya naawe olabeko president wo Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine gwe walonda ogambe I voted for you nange ngamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine I voted for you mitembo n'oyo alaba agamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine I voted for you, you are my president. Bulumu agamba kimuntu, you are my president. N'olwekyo essaawa tumenke, twechawe, twekalakase, tujjeko gy'onooyo Kaguta Museveni adde lwaki tulaatule akole emirimu emirala ffe tugende maaso n'eggwanga n'omusaayi muto Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga steering agikuttemu tulyoke tunyumirwe gwe tuvimbe mu Uganda empya. Abasirikale befunira akakadde kaabwe nabo batambule nga bavimba mu Uganda empya. Mbagala nnyo Omukama Katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu twogere ebigambo bataayi mweraba.